الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tumwebaza ekitiibwa Allah subhanahu wataala tusobosezza kusisinkana mu mbeera eno okubaako bye twongera okuyiga mu ddiini yaffe tusaba Allah subhanahu wataala atuwe bulungi bwereere era tusobozese tugende mu maaso n'enteekateeka yonna nga bwenaatambula innahu waliyu dhalika walqadir alaihi mu nsinkano eno biidhinillahi taala ebbanga Allah subhanahu wataala lyanaaba tusobosezza okubanga tusinkana tujja kuba twongera okunnyonnyola ekitabo ekinene mu bitabo by'obusiraamu ebinene bye tujjamu amateeka agatambulirwako obusiraamu buno ekitabo ekyo kiyina credit kiyina oku eddaala kwekiri mu bitabo by'obusiraamu ebivaamu amateeka nkakasa nti okkiriza nange nti hadithi oba ebigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam n'ebikolwa bye n'ebyakola oba ebyakolebwa nga waali n'atabigaana masdaru litashiri'i tubikozesa tubyesembesa okugyamu amateeka agatambulirwako eddiini eno wahuwa almasdaru thani bada alqurani alkarim yensibuko y'amateeka ey'okubiri oluvannyuma lwa quran eyekitiibwa kati ekitabo kino kyetugenda okutambula nakyo biidhinillah kitabo kya hadithi era kiyitibwa sahihu albukhari sahihu albukhari kitabo ekiyina credit nga bwe nkugambye tekiriimu bigambo bitali bituufu era huwa asahu alkutub bada alquran kyekitabo ekisinga okubaamu ebigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam n'ebikolwa bye nga bwetunyonyodde ne takaririze ebituufu ng'ogyeko quran eyekitiibwa olw'ensonga ni quran yo swafi teriimu mbeera yonna era tewali kutunulwamu kati ahadith ezajja mu sahihu albukhari ze ahadith ezisinga obutuufu okusinga n'endala zonna ezajja mu bitabo ebirala era sahihu albukhari kimu ku bitabo ebyesembesebwa mu nnamula ez'enjawulo era ebitabo by'obusiraamu byawulwamu ebiti bibiri waliwo ebitabo nga masadir waliwo n'ebitabo nga maraji' almasadir bye bitabo ebizimbirwako ebiggibwamu ate ebigambo by'osanga mu bitabo ebirala ithan fahatha alkitab ekitabo kino kyetwogerako sahihu albukhari min almasadir kiri mu bitabo ebisoda ebiggibwamu ate ebitabo ebirala yensonga lwaki ojja kuwulira hadithi nyingi abawandiisi b'ebitabo ng'agireeta n'agamba nti rawahu albukhari nti eyo hadithi eri mu kitabo kya bukhari nolwekyo kitabo kituufu kitambulira wamu ne sahihu muslim n'ebirala ne bijja nga bigoberera ku ebyo ebibiri era bw'osanga hadithi yonna mu kitabo kyonna nga bagiwandiiseeko nti rawahu shaykhan hadithun rawahu shaykhan kiba kitegeeza nti yayogerwa mu bitabo ebibiri falmuradu bishaykhaini ekiba kitegeezebwa mu kigambo shaykhan ye bukhari rahimahullah ne imaamu munne muslim rahimahumullahu ta'ala n'abalala abajja bagoberera abo n'olwekyo tugenda kusharaha sahihu albukhari kyetunaaba tusobodde kitabo kinene nnyo naddala sharuhu gyetugenda okukozesa sharuhu nga zimuko naye tujja kutambula nayo biidhinillahi ta'ala sharuhu eno ebigambo byetugenda okukozesa mu kunnyonnyola ekitabo kino bya mukadde waffe omumanyi waffe Muhammad bin Salih al-Uthaymin Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin ye yaleeta ebigambo byetugenda okukozesa mu kusharaha ekitabo kino kineneko naye essuubi oluusi abayizi libaggwamu bwamanya nti ekitabo kinene bayagala asome ekitabo nga kitono agguse ate akwate ekirala
bali biithinillah Allah banga liana tusobozesa kubantu sinkana munteekateeka eno tujja kutambulako kyetunaaba tusobodde biithinihi taala kakati kyetugenda otambula nakyo gwe mujallad ogusooka mu sharuhu eno kineneko kyenkana wano bw'oba okirabye ng'ate tukifunziza mu kukifulumya kati bona aba oyagadde soft copy biithinillah osobola okuja accessinga tujja kukisharinga naawe insha allahu taala. Kakati mubimu kubye tulina okukola mu ntandikwa y'ekitabo kino kwe kumanya omuvunuzi waffe oli omuwandiisi tetujja gendayo nnyo fahuwa marufu lada kathiri minannas ye nkakasa nti omumanyi obwogera Bukhari otegeera bwobwogerako. Kakati sheikh waffe Muhammad bin Saleh al Uthaymeen gwe tugenda okunnyonnyola yaani nebimukwatako biithinillah tuyingire mu bigambo bye ng'otegedde bulungi ani abireeta. Sheikh ono y'omu ku basheikhe abanene tusobola okugamba nti min al muasirin, si wadda nnyo eri mabega wabula wa mulembe guno gwe twogereramu gwe tulimu gwe tutambuliramu. Amannya ge yennyini ye sheikhe Abu Abdullah Muhammad bin Saleh bin al-Uthaymeen al-Wahhabi at-Taymi egemanyage mu bujjuvu bwoba oyagadde okumunoonya osobola okunoonya ku mitimbagano ng'okozesa amannyago. Yazaalibwa mu mwaka gwa 2007 yazaalibwa fi 27 kunaku z'omwezi 2007 mu Ramadan mu mwaka gwa 1347 al-Hijri. Olaba nti ali eno mu kyasa kya kumpi. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala sheikh waffe amusaasire era amusonyiwe byonna ebyamusobako. Gwe twogerako sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen yali munyeekivu nnyo mu kusomesa wamu n'okunoonya okumanya. Katusooke tumulabe mu buto bwe rahimahullahu ta'ala. Kana harisan ala al-ilmi mundhu sigharihi, yali afayo nnyo nnyo okusoma eddiini ye kuviira ddala nga mwana muto. Faqad hafidha al-qur'ana, yakwata Qur'an eyekitiibwa nga muto. Ala yadi jaddihi li ummihi, yajukwatira eri bukojja ewajjajjaawe azaala maama we. Kikulu nnyo omuntu gweteekateeka okuba nti ayingira mu mirimu gino egy'obusiraamu okuba nti asooka kukwata Qur'an ekitiibwa. Mulahaza muhimma jidda, era bangi bakitutte nga nsonga nkulu kubanga bw'otunuulira bonna abamanyi be tujja okujjako ilmu eno basooka kushitaghala bihifidhi kitabillahi fi sigharihim, nga tebannaba kuyingira mu birala basookanga kukwata Qur'an ekitiibwa, oluvannyuma ne bagoberezaako irimu endala. Wabula era tetulema kujjukiza bantu nti okusinziira ku mbeera gye tulimu e Uganda, kale bitajiriba bw'onaaba okyetegereza obulungi, omwana kirungi akwate Qur'an nga muto. Wabula laasiyama mu Uganda okusingira ddala tukubiriza abazadde okwasise omwana Qur'an ng'awezezza oba ng'asusse emyaka 12, 13, 14, 15 Qur'an esobola bulungi okuyingira. Omwana tusuubira okuba nti anaatera okutegeera kyakola mu myaka 13 amaze P7 n'omukwasa Qur'an ekitiibwa. Tetuvumirira wabula tetuadvisinga mwana kukwata Qur'an ku myaka 3, myaka 4, myaka 5 muteke mutahfiz akwate Qur'an. Tetukivumirira wabula tukidiscouraginga, tetukikubiriza bantu kukikola olw'ensonga nti emyaka egyo okusinziira mu BA mutuwangaalira gisobola obutagasa nnyo, obutakwata bulungi, obutakuuma bulungi kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala okusinziira ku mbeera yaffe e Uganda. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuteke mwabo abamanyi value ya Qur'an era tugisige mu miti emito. Kakati sheikh waffe omunene Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen gwe tugenda okujjako ilmu mu
nsisinkana zino yakwata Quran ekitiibwa nga mwana muto era yagikwatira wajjajjaawe eri gye bazaala maama we. Sheikh ono nga tuvuddeyo eyo yakwata Quran ekitiibwa n'agoberezaako emisomo emirala egyamukawa egyamufuula omusajja omumanyi ddala ajibwako ilmu yayina omutwe nga mulungi nnyo mu kukwata. Tuyinza butakyogerako mu buto bwe yayina omutwe nga mulungi nnyo mu kukwata ebisomesebwa era amanyi baamwogerako ensonga nnyingi oludda olwo era yakwata Quran ne basheekhe banne bwe baali mu myaka emito nga bagiraajaa nga baginyweza nga bagikuuma okuba nti tedduka tevaawo tesanguka. Mu bo mwe mwali Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah. Abdullah Al-Bassam yakwata Quran ng'akwatidde walala n'asinkana Sheikh gwe twogerako Uthaymin rahimahullah ne bakwatagana mu misomo emirala naye baalinga barajaa nga barajaa bonna era Sheikh awabujuliza ng'agamba nti Sheikh Uthaymin yatandikanga ng'atandika paati esooka mu Quran n'agisoma n'agituusa ye Sheikh Abdullah Al-Bassam n'atandika paati eddako n'awunzika ng'ekyo bakikola nga bakiddiŋŋana ng'omu akyusa n'asoma paati enaddako onala n'asoma paati esooka ne bawangaalira ku ekyo nga bwe basoma emisomo gino emirala egitali ate giri egya Quran gye baasooka okusoma mu buto. Kakati taahudu eyo okuba nti baayina okulaazama ekyo mu kuraajaa Quran tetukisuubira kuba nti omwana mu myaka esatu mwana wattu akisobola wabula bano baakikolanga olw'okuba nti kye baali bakola bakimanyi bakitegeera bakyagala ne bakikola bwe batyo. Kyenvudde mbagaa bitajiriba omwana singa aba ayingidde senior 1 nga ayina Quran asobola okutaahada ne munne ne babeera nga bagiraajaa nga baginyweza okuba nti tebaddukako. Tusaba Allah subhanahu wataala abaana baffe abateeke mu baana abategeera vali ya Quran ekitiibwa. Bwe tuva mu kusoma kwa Sheikh nga tetugaziye nnyo, Sheikh yayingira field y'okuba nti asomesa ilmu era eno gyamanyiddwa ennyo mu kusomesa ilmu era abayizi be baawandiika ebitabo bingi nga babiwandiika ku Sheikh waabwe. Mu sharuhu eno twayambibwa ne tuleetebwa emilahadha egy'enjawulo an ahwalihi rahimahullah ebikwatagana ku mbeera ze ng'omuntu tugenda kuyitamu mpolampola insha allahu taala. Kana sheikh qabla an yashtahira muwadiban ala tadris, sheikh nga tannaba kwatiikirira kukwata kati nga batuyinza okwogera mu njogera yaffe eya leero yali muwadiban ala tadris nga munywevu nnyo mukubeera nti asomesa mahma kana adadu talab nga tafa na ku namba y'abano baagenda okusomesa bali bameka nga tafuddeeyo bali bameka. Waliwo ffe mu nkola yaffe osooka kumanya gye ŋŋenda okusomesa abayizi batuula tebatuula era bw'otuuka ku levo nga batuulamu basatu wiiki ejja todda. Kati Sheikh rahimahullah ye yali tali mu mbeera ezo ezaffe basheikh abasinga obungi zituwangaliramu. Sheikh yatuulanga n'asomesa abantu mahma kana aladad enamba ne bwe yalinga ntono etya nga sheikh abeerawo. Wulira bino, hatta in kana la yahdur indahu fi badi lawqat illa arbaat ashkhas, yategekanga darusu n'agamba nti buli wakusatu nsomesa wano n'asomesanga abayizi ne bwe babanga tebawera bana. Subhanallah, abayizi ne bwe babanga tebawera bana Sheikh Uthaymin ng'atuula n'abasomesa. Wa ahyanan kati olumu ate ekyennaku olumu ku bana abo kana yaghibu ba'duhum ng'ate abamu tebabaawo,
kitegeza nti yasomesanga n'abayizi ababiri nga babiri tebasobodde kujja. Wamara waliwo mulundi ogwogerwa ennyo mu bitabo, bagamba nti jaa ashaikhu ila makani darusi, yajja waayina okusomeseza. Falam yajid illa kitaban wadaahu ahadu tulab, yagenda okutuukawo mu masjidi nga tewali muyizi n'omu. Bal wajada kitaban wadaahu ahadu tulab, nga yasangawo ekitabo omuwandiikwa ng'omuyizi yazzeomu. Kyokka mu kujja omuyizi omu ate naye n'ayimukawo n'alekawo kitabo, n'akirekawo fi majilisihi we yali ate ayina okutuula. Wansarafa li amrin, muyizi n'agenda akole ku birala. Falamma wajada sheikhu dhalika, sheikhu bwe yajja n'asangawo ekitabo, tawajjaha ila almihrabi, naagira nti okka abayizi tebazze neeyaza omwaleseewo kitabo. Tawajjaha ila almihrabi, n'atuula ewabeera ekituuti mu muzikiti. Wa akhadha mushafan, n'akwata Qur'an eyekitiibwa. Wajalasa yaqra, n'atandika okusoma Qur'an kuba abayizi tebazze. Wa bada hadha alyawmi, kati ate olunaku olwaddako, hadharahu, era yakomawo asobole okusomesa abayizi be. Nkubamu ekifaananyi nga kituuse ku sheikhe omu Uganda, nga sheikhe munene wadde nga asobola okuba tatuuka mu ntumbwe z'ono gwe twogerako, n'ojja ng'olina okusomesa mu muzikiti n'osangamu abayizi bana, eddarusu egenda mu maaso beeyimirira. Kale katugembe egenza atunyweze n'osomesa bana wiiki eno ku lwokuna baada almaghribi. Olujja okomawo, kale bw'okomawo tuba tumanya nti gw'oli munywevu, walillahi alhamdu. N'osomesa abaana abo olujja n'osangawo babiri dayimirira, omu n'okubanga n'ensa y'omuwasala nayo mweri egenda mu maaso beeyimirira. Kale bwe bateyimiridde olujja n'osangawo kitabo kyokka mu masjidi, nga n'omwazinyi n'eyimaamu tebaliimu. Sheikhe osobola okudda ku lubalaza n'olangiriranga abayizi bwe bataagala kusoma. Subhanallah. Kati ye sheikhe waffe kye yakola, yakwata musuhafu n'adda wali mu maaso n'atandika okukola omurajaa. Teyayomba, teyanyiiga, teyakubira bayizi kubabuuza lwaki temwagala kusoma n'ebiringa ebyo, wabula eddaruso eyaddako ate yajja n'asomesa ate abayizi, nga tazeeyo na mabega kubuuza wajja omu n'aleka ne wano ekitabo temwagala kusoma n'ebifaanaganako bwe bityo. Kati awotujjawo ensonga etumanyisa n'otukakasa nti irimu bw'ogifuna sheikhe waffe omulungi, omutawaana gw'ogituusa kuba yina okugifuna guba gugwo emirundi egisinga. Gw'oyina okuteekawo embeera esomesa abayizi. Waliwo sheikhe omubamuga, sheikhe waalize nga n'otusomesaako, sheikhe nga tannatuuka na masjidi n'amanyisa eyamugamba nti tebaagala kusoma. Musobola mu darusu? Sheikhe, musobola okubeera mu darusu yange mmwe? Temusobola, temujja kusobola sheikhe. Naye nga tamaze na kutuukawo wadde okubagezesa oba banaasobola okumusomako. Kakati mu mbeera zonna Abooluganda abayina kukumanya Allah subhanahu ta'ala kwabaazise, tuteekwa kuba nti tulwana bwezingirire okulaba nti tukutuusa eri abantu, kubanga eyo amaana. Ne bw'aba omuntu omu darusu mwana wattu osobola okumusomesa. Wadhalla sheikh sheikhe yagenda maaso nga muthabiran hatta fataha Allahu alayhi, eyo n'avaayo mu kubeera nti atuuza abayizi bana. Hatta fataha Allahu alayhi, Allah n'amuggulirawo embeera. Wakana yajilisu fi majilisihi, bwe yajjanga okusomesa mu muzikiti nga yajilisu fi majilisihi 500 talibun, nga darusu ye etuuza abayizi abatono 1500. Wa fi darusihi fil haram, kati ate bodda ku darusi ye ku kurusi ye yaina ku haram, nga ate yomwana watu ekubisaamu emirundi n'emirundi ku bayizi 5. Olaba gyatandikidde, atandisa ayina bana n'afuna ababiri n'asangawo kitabo kyokka nga n'abayizi batambudde, kati ayina abayizi 1500
mwana watu abamunonya abatuula mu ddoroso ze okumusomako. Kakati tebitandikira mu bayizi bangi, bitandikira mu bayizi batono, nojanga Allah subhanahu ta'ala akufaddala ala al-akharin, akusitusa, akuyimusa, paka notuza omuwendo oguwera. Ekibuuzo, shekhe otuza bameka mu durusu zosomesamu? Kibuuzo kinene ate kyamaanyi. Izza wa sharafun, ekitiibwa n'okuba nti oli w'amaanyi birabikira mu kuba nti oli mu nnamba ntono. Munnange oba neddalusu ng'otuuza abantu basatu gw'oba w'amaanyi. Tusaba Allah akuwa obusobozi egende mu maaso, muli mwezi ejja kuba yeeyongerako paka naawe lunaatuuka ku daraja eno gye twogerako eya sheekhe waffe omunene wa umma, sheekhu Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Kana rahimahullah yali sheekhe ono gwe twogerako ng'ayina adwarun alamiya, ng'ayina emisomo n'abayizi baasomesa ng'ali ku international level. Tamathalat fi iddati jawanibin, nga asomesa era ekyo osobola okukiraba mu mbeera ez'enjawulo bw'onaaba osomye ebitabo bye. Minha ilqa'u durus, yalinga asomesa abayizi shahariya, ng'ayina durusu z'asomesa buli mwezi. Abura alhatifi, nga durusu ezo zibeera ku mitimbagano. Sheikh Uthaymin rahimahullah yasomesanga mu nsi ez'enjawulo naye ng'asomesa abura alhawatifi, ng'asomeseza ku ssimu. Kikulu nnyo era kinene okumanya nti eri mu myaka gye twogeddeko sheikh mwe yawangaalira bw'aba yalinga asomesanga akozesa amasimu gano, kuti ate ffe tuteekeddwa obuteeko okukitwalanga nsonga nkulu mwana wattu, kubanga duruusu ezisinga obungi abayizi bwe batuula kikumi tukakasera tusuubira nti wabaayo ekikumi ekiralo be bibiri abasobola okufuna darusu eyo abura alhawatifi, nga bakozesa amasimu gaabwe ne kompyuta zaabwe mu bifo ebyenjawulo. Alhamdulillah, twebaza Allah nti ekye Uganda tukirabyeko kisoboka, otuula w'otudde nga muliwo basatu bataano naye nga darusu eyo ejja kutuuka ku bantu abawera olukumi ng'okozesa emikutu egy'enjawulo era ilmu neetuuka ku bantu. Tusaba Allah subhanahu ta'ala abateeka era abatadde amaanyi mu nsonga okuba nti emisomo gituuka ku bantu mu mbeera ez'enjawulo, Allah abajaze khayran. Sheikhe, nga tukyamutunuulira mugazi munene, tuyinza obutamumalaayo naye sheikhe ebimu ku byogerwako Allah musaasire, yali musajja musinza wa Allah subhanahu ta'ala. Falima la yerwaki nedda ng'ate akuteraya ng'akutte engabo etambuza irimu, rwaki teyali badde musajja musinza wa Allah subhanahu ta'ala? Kati sheikhe yali musajja munene mu kusinza Allah we subhanahu ta'ala. Kubitontono bituyinza okumwogerako Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah, yali musajja musinza Allah era mu nteekateeka ze yayina barunamji, yayina programu kusinza Allah subhanahu ta'ala. Yalinga yeebaka mubakkiran ba'da salati al-isha, ng'olumala salatu al-isha sheikh agenda nawummula. Fa idha ja'at as-sa'atu ath-thaniya, bwe zaaweranga saawa munaana eyo mu matumbi budde, kana yastayqiz, yazuukukanga ku saawa ezo omunaana naava mu tulo, liyaquuma llail, ng'ekimuyimusiza kusinza Allah subhanahu ta'ala obudde obwo obw'ekiro. Omusajja anoonya ilmu n'omusomesa wa ilmu tayawukana kukuteeka mu nkola ebyo byasomesa. Fakam mina sheyokh, bameka mu bamanyi baffe be tutwalanga bamanyi baffe mu kiseera kino, nga laisa huwa bimutaabudin, ye mwana wattu nga ebyokusinza Allah asaala sola ez'obwetteeka, qallama yatlu kitaba Allah,
ng'ekitabo kya Allah subhanahu ta'ala, obudde bwakiwa bwe butono n'ebirala. Ebyo tubiraba emirundi mingi nga sheikhe ayina kyayagala okutuusa mu maaso g'abantu, naye nga ayat ne aya yennyini gyategese okuba nti gyagenda okutambulizaako omusomo, wallahi la yadiri aina hiya, nga tamanyi na suura gyeri, nga tamanyi na kugisoma, wabula ng'amanyiiko ekitundu ekyo waalaba nti waagenda okusitambata okujja amateeka kwagenda okutambuliza omuhadara gwe. Nga ne aya tamanyi gyeri awalan, aya tamanyi egwayo etya, la yadiri aya aya qablaha, nga ne aya ekulembera eyo tagimanyi, wala yadiri maadha taati aya aya taati ba'daha, nga ne aya ejja oluvannyuma lweyo gyayogerako tagimanyi. Sheikhe naava mu khutuba n'omubuuza nti, sheikhe aya gyogambye gyosomesezaako mpozi eri mu suura ki, naga aleeta Kulaani eri? Wallahi nga tamanyi weeri, eta Kulaani eri. N'aginoonya okumala eddakiika bbiri ng'anoonya aya gy'abadde ayogerako mu khutuba, ng'anoonya aya gy'abadde ayogerako mu musomo, oba n'abikkula essimu anoonye aya gy'abadde asomesaako gy'abadde annyonnyola abantu. Kakati munnange, bano si bwe baali bwe batyo, bo baalinga basinza ba Allah subhanahu ta'ala, era nga bw'otatabaa bw'ogoberera bw'olondoola entambula zaabwe n'enneeyisa zaabwe okizuula nti kituufu kye boogera newaka kye bakola. Labayo, qala ahadun min rafiqihi, waliwo omukulu omu yalinga atambulako naye ng'awangala na Sheikh Al-Faymin rahimahullah, yatambula naye fi safari ma, ne batambulako mu lugendo, naye olugendo lwebaalimu lwali lwa da'wa. Innahuma raja'a, baagenda okudda nga mutaibin ila maskanihima, baatuuka ewaka nga mwana wattu bakoye. Fanaama au fattaja'a, ne babaako ne bakkaanya beebakemu era ne beebaka bombi. Beebaka saawa mmeka? Naama fi saa'ati waahidatin laylan, beebaka ku saawa musanvu gwennyini ogw'ekiro. Yaqulu almurafiq, eyaliwo ono gwe twogerako yalina sheikhe, agamba fantabahtu assaa'ata alwaahida wannisf, nasisimuka ku saawa musanvu n'ekitundu. Fa idha sheikh Muhammad qa'imun yusalli, agenda okusimuka okutunula sheikhe yeebase nga taliiwo. Fa idha huwa qa'imun yusalli, agenda okwetegereza nga ye byotulo ebivuddeko dda ali ku musaalo asaala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sheikh atambudde bavudde mu darusu, batuuse ewaka saawa musanvu gwennyini, nakkaanya ne munne omuyizi we nti kale twebakemu, wabula yeebaka eddakiika ezitaawera asatu ono agenda okusimuka ku saawa musanvu n'ekitundu nga mwana wattu sheikhe ali mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh oli wamaanyi, oli wabbeeyi, oli daaya mulungi nnyo, osomesa nnyo. Fa kam marra tastayqif fi lusbuu li ibadati llahi wahda, emirundi emeka mu wiiki gy'ozaokuka osinze ku Allah subhanahu wa ta'ala? Oli munaddiini, oli wamaanyi, masha Allah. Fa kam marra tastayqif, fa kam marra taqumu billayl fi lusbuu, muwiiki osaalamu llayli emirundi emeka? Bano batunuulire. Taiba fi safari, babonyeebonye mu lugendo, batuuse waka bakoowu baweddemu, beebase saawa musanvu mwana wattu, musanvu abiri oba abiri mu ttaano sheikhe yali azuukuse, ali ku katala ly'olunaku talivaako. Wa maa dhalika, akooye naye akimanyi nti ku saawa musanvu kitundu nze zinsanga nyimiridde nga nsaala layli. Wa huwa alimun jalil, musajja mumanyi, ilmu weeri, daaya musajja munene, musomesa wa ddiini, mwana wattu teyeegayaaliranga mu kusinza Allah we subhanahu ta'ala. Tusaba Allah atuwe ku mitima bwe giti, atuteekemu amaanyi n'obusobozi n'okwagala tubeere mu abo abalafuubana okusinza Allah mu mbeera zonna. Walamma rattaba durus li tulaabi ilmi, sheikhe ekimu ku bimwogerwako bwe yategekanga darusu okusomesa abayizi be, lam yakun yanqati an dhalika, darusu teyavangawo. Darusu ye yalinga
etambula ebbanga ng'egenderera ng'era emanyibwa nti sheikhe ku lwokusatu abeera wano fakam mina shuyukh bameka mbaseeka baffe asomesa omwezi ne guggwako nga bulunaku abaawo sheikhe ogenda okutuuka weeri asomeseza ngozi omuyigako wallahi nga yabivaako nga nti sheikhe takyajja sheikhe wano yavaawo dda takyajja ki ekyamugjawo nsonga ez'enjawulo muzo nga mwe mulina okuba nti abayizi basomesa batono tebawera ekyo si kituufu olaba anoonaze okusomako ate asanze tokyasomesa kubanga walaba batono kyetuva tugamba basheekhe nti darusu bwetandika bulijjo suubira okuba nti abayizi bajja kuba batono naye baada hiinin ebbanga bwe ligenda litambula abayizi beeyongera kati sheikhe rahimahullah bwe yatandikanga darusu uthaymin gwe twogerako munnange darusu yatambulanga la yankatu an dhalika nga takutukawo nga terekeraawo walam tatawaqaf adurus darusu ze tezaayimiriranga illa nadira okuleka ebiseera ebitono commitment sheikhe bwe yatandikanga darusu teyabikanga tukuyita kubika kubira imamu n'omugaa imamu kubidde kubikira munaye sisobodde wallahi sheikhe darusu ze tezaalingamu kubika illa nadira okuleka ebiseera lwalumu nnyo sheikhe nga tasobodde kujja tujja biraba gye tulaga mu maaso ojja kulaba nga n'okufa kwe yalwana nnyo afiire mu kusomesa obusiraamu kakati darusu ze bwezito bwe zaalinga wahatha mima ragiba au mima ragaba atulab kimu kubyasikirizanga abayizi okubeera nga batuula waali okumusomako kubanga yayinanga commitment commitment kikulu nnyo mu kusoma era commitment kikulu nnyo mu kusomesa obusiraamu bw'ogifuna ilimu ewera ng'oli committed bw'oba tosoma oba tolina commitment eri mutewera waliwo be twayitanga batourists badurus nga bo bazirambula bulambuzi bw'asaalirako eno ku friday eno n'asangayo sheikhe ng'asomesa naga mashaallah sheikhe mulungi friday ejja n'agenda ku muzikiti oguliraanyeewo friday ejja n'adda ku mulala friday ejja n'adda ku mulala osanga omuyizi nga talaaza madurusu z'abasheikhe wabula nga ye buli sheikhe gw'oyogerako akulaga nti amumanyi nnyo oyo seeka mumanyi eyo seeka musomesa waffe n'omubuuza asomesezaawa naga nti asomeseza ku masjidi wali for example katwe sheikhe wange mulungi nnyo mukubasomesa bange naye nga darusu gyayogerako bonna baakola ensobi baakemebwa sheikhe nga yavaayo dda emyaka ebiri takyasomesaayo wabula ono olw'okuba yamulabayo n'akitwala nga kitiibwa gyali nti asoma ku sheikhe omuyizi yalambula darusu n'agisangawo ne sheikhe teyalaazama darusu yavaawo dda kati ona kakasa nti sheikhe oyo musomesa wange musomesa mulungi nnyo naye nga ne darusu gyayogerako mwana wattu teriiyo kakati sheikh Uthaymin rahimahullah munnange durusu ze zaatambulanga ebbanga nga takutukawo nazo ng'azitwaliriza nga tayosa illa nadira okuleka biseera bitono nnyo byatalabikanga mu durusu ze wakana yudawimu ala qiraati wirdihi ono gwe twogerako sheikh Uthaymin rahimahullah yeekwatanga ku kusoma ekkatalalye min alquran alkarim mu quran ey'ekitiibwa bistimurari ng'ate akitwaliriza ng'akiremerako ng'akigenderako wirdu alqiraa fi lquran kyetwogerako wano lyekkatala ly'omuntu lyayina okusoma mu quran ey'ekitiibwa buli lunaku tosobola kuba musomesa mulungi okuleka nga weekuumidde mu quran falimala kisoboka kitya ate obutaba ekyo ng'ate by'osomesa ogenda kubijja muno mu quran y'ekitiibwa toyinza kusenguka quran ate n'oba daaiya mulungi nedda tekisoboka tojja kustahbara ayat inda al istidlal ng'oyagadde okujuliza ku nsonga gy'oyogerako okujjako nga naawe quran mukwano gwo kakati sheikhe we twogerako yayinanga ekkatalaali mu kusoma quran nze naawe tulina kwebuuza eryaffe liri litya yaqra wahuwa fi tariqihi ila ssala sheikhe yalinga asoma ekkatalaalye naddala ng'atambula okugenda ku muzikiti mu ssala wala yaqbal
an yuqati'ahu ahadun wa huwa dhahibun ila almasjid. Tiyakirizanga muntu yenna kumujja ku katalalye bwe yalinga atambula okugenda ku muzikiti nga ye agenda asoma Qur'an ye eyekitiibwa, lianna hadha waqtu wirdihi, kubanga kyeyasalawo nga kyekiseera ye mwasomera Qur'an eyekitiibwa. Tujabira ba mu maaso, sheikh yatambula ng'ogenda ku masjidi ng'atambula kilomita namba oba hafu yayo okutuuka wagenda okusaalira, era yagitambulyanga eddakiika 15 ku 2 mu kugenda ne mu kudda. Kati eddakiika 15 ezo ze yakozesanga okusoma ekitundu kye kyeyali yeesalira mu Qur'an eyekitiibwa. Tujja binyonyola mu maaso gye tulaga insha Allahu ta'ala. Sheikhe gwe twogerako munene nabagambye nti mukulu mu busiraamu muno, bwayogera ekigambo obulwa w'oyimirira okukizaayo, obulwa w'oyimirira okukizaayo, kubanga ekituufu yo ilmu yajiina nga yanyweza byeyasoma. Tusaba Allah subhanahu ta'ala amutekeko okusaasira kwe. Kana sheikh waffe gwe twogerako Al Uthaymeen rahimahullah yali nashitan, fakana yadhhabu ila almasjidi ala qadamayhi, yatambuzanga bigere okugenda ku muzikiti jana asalira ng'atambuzawo bigere, awamu n'okubanga kilomita namba n'ekitundu yatambuzangawo bigere. Ekyo nno kirimu bingi wallahi, ate nnyo bingi. Era onaku lumu waliwo sheikh atunyumiza atugamba nti ra'aituhu marra, waliwo mulundi gwe namulaba, famashaitu ma'ahu as'aluhu, namulabanga atambula, famashaitu ma'ahu nentambula naye nga tugenda ku muzikiti, wa hawlahu ba'du shabab, nga alina abavubuka, falamma wasalna al'alam al-akhdar, bwe twatuuka mu katundu akamu jara, sheikh yasimbula natandika okuwominga oba okudduka, jara yatandika okudduka, atunyumiza atugamba nti wajaraina ma'ahu, naffe netutandika okudduka naye, fasabaqana kullana, fenna natusooka ku muzikiti. Sheikh agenda ku muzikiti alina abavubuka, natuuka mu katundu nasimbula emisinde naddukawo buddusi, onagamba nti fajaraina ma'ahu, netudduka naye, fasabaqana kullana, fenna ye yatusooka. Naye ekyewuunyisa, wakana sheikhu fi sab'in, ekyo we kyabeererawo, sheikh yayina emyaka 70 rahimahullahu ta'ala, tusaba Allah amusaasire. Yalina bashababu myaka 15 23 batambula naye bagenda boogera ku masaailo agenjawulo, n'asimbula emisinde ku myaka 70 mwana wattu ye yabasooka ku muzikiti. Kikyo jjawaawo ekisookera ddala basheekhe abanoonya ilmu, wallahi ilmu eno etambula ne fitness. Sheikh yenna anasoma ilmu eyingire mu mutwe, sheikh yenna anasomesa abantu bategeere byayogera ateekwa kubanga sheikh ali fiti. Kubanga okusomesa kuno mwana wattu okutuula osomese abantu eddakiikaana ng'otudde mu kifo ng'oyogera nga all parts of the body zikola zimuvinga mu kusomesa, oteekwa kubanga kituufu oli fiti. Fakam min shuyukhina, bameka mbaseeka baffe abalowooza era abeekakasanga naffe tubamanyi iri muweeri, naye nga wallahi n'okwambala sokisi mu kigere tasobola, ateekawo butesi ne bamwambaza, sheikhe nga iri muweeri tosobola kwambala sokisi olubuto lukomeeri, sheikhe nga iri muweeri oyagala kusomesa essaawa namba n'ekitundu nga bw'otuula olubuto luba ku magulu, wallahi iri mwe batetambula n'ebyokusomesa oba ojja kusigala kusomesa ku mikolo nga durusu tozisobola, kubanga weetaaga commitment okutuula obutuuzi osomese abantu, wallahi kyetaaga kubanga oli fit ng'oli steady. Kati oli myaka ana sheikhe waffe myaka 35 tosobola kutambula dakiika 2 ng'otambuza bigere, oba walinyeewo daboda
otuke masjid otowolokoke au muno kubanga olinye bodo ino kutowoloka khutuba tenaba Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah gotogera konsiwe yali yali musajja akuma omubiri gwenga mulamu okuma omubiri nga mulamu kya bei kya teeka ate ba Sheikh mutekwa kubanga namwe mukimanyi kubanga al-mu'minu al-qawi omusilamu nga ayina amaanyi ge nga ali steady nga asobola okusitula ekidomola khairun wa habu ila Allah oyo Allah gwayagalira ddala okusenga ono eyamera eyakuza olubuto nga tasobola nakutuula asome Qur'ani dakiika abiri nga tannasumagira Sheikhe tosobola kusoma Qur'ani dakiika abiri nga tosumagidde ogenda kusomesa busiraamu tosobola Sheikhe tosobola kusomesa nolwekyo omusiraamu anaasomesa ilmu n'anaagisoma ayina kubanga ali fit kyovola bashekhe tugambye nti yazukkanga saawa musanvu ogw'ekiro n'asinza Allah we paka budde kukya oyo wallahi ateekwa kuba yali steady falima layango mbaka sallallahu alaihi wasallam gwetujjako eddiini eno ye yasulanga ayimiridde sheikhe ku kiro 9 mumunana zoyina kiro 12 osobola okuyimirira sheikhe n'osoma ejjuzo ya Qur'ani ng'oyimiridde wallahi tosobola tosobola sheikhe kitegeeza obeera mu kwebaka gye bakolera ibadaati abaddu ba Allah balungi gw'obeera mu tulo sheikhe ona asobola okola omurajaca gw'ejjuzo mu lunaku ng'osoma lupapula n'oweekeera omutima gujjudde amasavu wenna lakeemu oba otuuyanye sheikhe tosobola naye irimu tosobola gikuuma sigaza kitiibwa kya sheikhe naye nga irimu mwana wattu teriwo kubanga alilmu bilqiraa bikathirati litilaai walqiraa oteekwa kubanga okufuna irimu osoma ebitabo ng'osoma kati gwe atasobola kutuula dakiika asatu irimu onaagijjawa kyovola babayizi mmwe mwennyini olw'okuba temuli fiiti seeka asomese dakiikaana nemusumagira dakiikaana osumagira khutuba olutandika ne basome dakiika 25 n'osumagira dakiika 2 tetuli fiiti twava kukola emibiri ne tugirekera abayaayi wallahi okukola emibiri gino kikolwa kyaffe kya busiraamu era bonna abayina ilimu eno kwetujja basajja baalinga fiiti oteekwa buteekwa nomunaye okufissaawo eddakiika omubiri ogwo gukole gubeere nga gusobola okuyimirizaawo ibadaati twogera ku sheikh waffe Uthaymin rahimahullah ye mwana wattu yakulembera yasooka abaali bafubutuka emisinde naye nga bagenda ku muzikiti yabasookayo bonna omu n'ekyo nga bo baali bavubuka ate ye yayina emyaka egisukka mu 7 woliwoleza 7 nno mwana wattu gwawekeera mu dakiika 2 ng'oyina emyaka 3 simanyi 7 eri kusanga okolaki naye kimu kubikuyambako okuwangala mbulamu bulungi singa okuuma omubiri guno nga mubiri mulungi ebifo ebikolerwamu emibiri byaffe si byabayaaye si byabatali basiraamu ffe tuyina okubaayo emibiri gyaffe gibeere mituufu mirungi nga gisobola okumuvinga sujud mbaka sallallahu alaihi wasallam gye yagamba nti ainuni bidhalik nyambaako ku kyenkusabira bikathirati sujud yitiriza okusaala sheikhe wosaala kabuliya bw'otuuka mu subuhi nga omubiri munafu wallahi ova mu kabuliya wamu n'okubanga ogisadde oyangu bagenda okuyimirira mu subuhi ng'okooye ate nga subuhi tugenda kusaala akawera genda kusaala akawerako olupapula tusobola odduweza kale oba peegi bwe kibanga ekitundu we tuli kitundu ky'abakozi kati sheikhe ku myaka 3 nga wasavu wala mbiri togufaako olowooza oli bulungi dakiika 2 muswala tosobola kuziweza mu subuhi ovaamu owejjawejja okutuula ku tashahud tosobola nakutuula ng'omubaka bwe yalagira wallahi tosobola wenna ogwa bugweri olutandika tashahud n'ogwa n'olinda kimu batoole salaamu olutoola salaamu n'osimba olukono olubuto olukusinga obunene ono si bwe yali gwe twogerako omu ku bamanyi baffe banene si bwe yali musajja ng'ali fiiti mu byakola amaanyi nga we gali ekitegeeza nti omubiri gwali mulungi ddala kyamusobozesanga okuyimirizaawo durusu okusomesa abayizi ilimu okututuusaako okumanya amaana n'agituusa gye tuli
omuno okubanga emyaka gyali gitambudde. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe naffe tugezeeko okutuukiriza. Zuhuduhu rahimahullah yeresanga atya ebyedduniya asobole okutuusa ilimu ku bantu. Sheikh wetwogerako ekisooka yafunanga omusaala mu kuba nti asomesa ilimu eno wama yaatihi min arrawatibi emisaala gye yafunanga kana yunfiquha ala ahlihi gye yakozesanga okulabirira famire ye. Teyalina mulimu mulala, yali musomesa. Tufunamu ki? Awamu n'okuba nga e Uganda tuyina okukola nga ate bwe tusomesa, kati sheikhe ye okusomesa kwennyini kwe kwavangamu ate omusaala ogwamubeezaawo sheikhe waffe Ibn Uthaymeen rahimahullah, nga omusaala agujja mu kusomesa diini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ofunamu ki? Atuliza omulungi. Ekyo sheikhe kyakukolera ekyo ekyokusomesa ogwo gwennyini gwe mulimu gwe. Munyweze ba sheikhe. Wallahi ba sheikhe mbanyweze ono gwetwogerako rahimahullah yanywerera mu da'wa ng'afuna omusaala gumusobozesa okulabirira abantu be ewaka. Sheikhe akusomesa okola otyo mulabirira omuwa mmeka? Zofuna omuwaako mmeka? Akusomesa ilimu, akusomesa eddiini yo, akusomesa osobole okuyingira ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala, akusomesa eyo kyennyini ky'oggyamu ssente okitambuze bulungi nga Allah bw'ayagala. Omusasula ki? Oba muwooza seekatali committed olumwajja olumutajja? Sheikh anajja atya buli lunaku ng'ate alina okunoonyeza abantu be ekyokulya ewalala, atajja eno gw'akusomese? Oboze sheikh oyo mulungi, sheikh oyo mugoberera, emisomo gye ginnyumira, emisomo gye ginkolera, ye sheikh wange, naye musaala ki gw'omuwa? Omuyambako otya embeera okuba nti etambula bulungi? Tuyambe ku baseeka baffe basobole okututuusaako ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati sheikh wetwogerako Uthaymeen rahimahullah omusaala gwe yafunanga gwe yajjanga mu kusomesa gwe yakozesanga okulabirira abantu be. Tusaba Allah naffe atuwe entegeere nungi basheikha batusomesa, tutandike okubateekamu amaanyi, tubasasule basobole okubeezaawo abantu baabwe. Dhaata marra sheikhe waffe omulungi olunaku lumu utiya sayaratan jadida. Allahu akbar. Sheikhe yaweebwa emmotoka kapyata. Utiya sayara, omu ku bayizi be yamuwa emmotoka nga mpya kanamba. Walam yastamilha, tudde wali. Utiya sayaratan jadida, yaweebwa sheikhe emmotoka empya. Ani yagimuwa? Omu ku bayizi be. Omu ku bayizi be yakwata ekirabo akiweseekawe n'amutonera emmotoka empya. Sheikhe we bali kusomesa busiraamu, emmotoka eno ekuyambeko mu kutambula, osobole okutambuza emirimu gy'obusiraamu. Nze ndi muyiziwo. Allahu akbar. Abayizi be Uganda okufuna omuyizi n'awa sheikhe kanzu 15,000 n'ogiwa sheikhe, wallahi yali akikoze, nsaba Allah akuwa obulungi. N'abakikola nsaba Allah abagazirize, mukole n'ebisingawo. Kanzu emu sheikh okugifuna n'agyambala ng'agijja muyizi we kya bbeeyi, abamu mubalangira kanzu emu. Imamu yansobera oba yabaki? Buli lunaku kanzu ya bulaka. Gw'oyina esaati 10 imamu akusaaza, seekawo gw'osomako ayine kanzu emu buli lw'omulaba abeeramu eyo. Era ntegedde butegezi bebalanze seeka nti ayenda osomesa, ntegedde butegezi nti eyajjidde mu kanzu eya bbulu. Era neguze naye okuwerekera mudarusa omugamba, oseeka wange bulungi nnyo, mwagala nnyo, irimu ye nnungi. Seeka ani ojja mulaba ali mu kanzu ya bbulu naye nga tonatuuka na mudarusa. Kitegeeza nti sheikha w'omumanyi ayine kanzu emu, gw'oyine kanzu 8 oshana na oyaka. Seeka akusomesa ayambale enkofiira ya 12. Gunoteekako eye 12 weebale. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akuwa obulungi. Naye ne sheikhe eye 12 ajagala, eno eye 13 gyayambala si kwagala kwe. Kati gabanyaamu, bw'oba yambala ya 12 ne seeka at least eyo 7. Kati utu ya sheikh Uthaymeen rahimahullah yaweebwa emmotoka empya ng'agimuwadde muyizi we. Simanyi oba gwe wali okutta akagaali n'okawa oyo
gwojjako ilmu. Kakati shekhe chiyakola, lam yastaamilha. Wani sivatu laganti moto kena atete ya juko zesa. Tiyajivuga. Wabula, chijukiru wanti shekhe ya ine moto kaye nkade. Moto kaye nga nkade. Tu inzo gama ntingeri kuchinamba bidia biyari ngebi nene. Nga shekhe jatambuliramu. Umuyizi nechimu kuatako. Naga, hii shekhe avuga... Avuge namba UXD. Eh? Seka kamwe moto kaka namba kaliko. Namuwa e namba e yaliko by then. Lam yastaamilha. Sheikh wafe umuru njite yajivuga. Yajipakinga murujane verao. Iraba nyumye bagamba. Ntifalama alaha lghubar. E moto kaboya boya, boya kuata kenyo. E mfufu ngeri muruja. Suhibat min amami albayt. Baji sika, baji vugani, baji jaone, baji parking e manju. Sheikh nasigala mu motoka ye, enkadde ekinamba ekyayitako. Lwaki yakikola kino? Sheikh yakikola, tugambye twogera ku zuhuduhu, kukuba nti yeresanga, nga teyettanira nnyo bintu byakweraga. Bwe tuba tugamba, nga teyettanira nnyo bintu biringa birimu kusukkuluma ku balala. Kati shekhe jaycha mparking ze moto kumu hizi jiamua tena ajiparkinga na ajizane manju wenju nebele yone umula. Kakati mnange butuo gira kubwa manjiva na vanene mudini nawe ononya uogwa. Ononya uoino kubera. Bamekamu bayizi ataba sume vigao ya shekhe Uthaymina rahimahullah na yenga guochuse moto kangabo ya gala. Seka nare seyo kano seka wange. Seka Allah ya tuwadee chengira chino shekhe chiwedua. Shekhe nafubutu kamo chimoto kache, chipick up, chiringe, chisombe bikuta. Na yenga shekhe msumesa wadini. Na yenga chimoto kachavu gawe chito wachiri. No parkinga bije no mga. Seka nsabe moto keno jiwe kudua. Seka Allah ya tuwadee. Shekhe kusumere dua kumoto ka bije nga yavuga XY. Yajufu na mulembe guli. Eduwe yoroza eva kuntobo ya mutima. Nga wajeri iso kumoto kayo jomulete DBH. Mpia. Jomulete daji wedu wabwajukuba ku. Eriso waliza kuyye. XY. Allahu Akbar. Iranawe no mini sabaku sango koteso mutu. Wali mugonvu nyo. Seka asomere moto kayo eduwa. Na yenga ye mwana watu apakinze wali echikekete. Techimutu sana jalaga. Genda sindika. Seka jude oyro mungalo. Gumugamba we motoka yo mpya edua webale. Tusaba Allah kuwa ulunji. Kakati atene cho kale kale ko. Na ye shekha avuga kagali. Imamu avuga kagali. Walese motoka mpye imbukade kumi na butane. Tani kiruwako. Ogamba seka ajisomele dua. Ira seka na ajisomele dua na ajisomele ruku ya. Allah kutasa wa masa mabi. Note kamo ekisumuluzo. No wanyifu ya endabiruamu no galao. Ne shekhe na maga maga. Weyatadaka gali kena akuvake mabega akusabide dua tusaba Allah janukule na ye tulaba nti kiba kyokoze nawe kyali sanyi kikulumirize mu mutima gwo. Kakati waliwo mulundi omulala Sheikh ono bamuwa enju abayizibe bamuwa enju nenge enju nene Sheikh kyeyakola mu nju gye bamuwa. Sheikh asobola okusula mu nju ng'emuwereddwa. Munanga ajisulamu. Tekiwa makulu. Oyo imamu gumwapangisiza akazigo asobola okubasaaza. N'abeerawo n'abasaaza emyaka etaano. Ne mutuuka na kwewaana. Mwamufuula kyakwewaanyisa kiri awo imamu wammwe. Twebaza imamu atusaze kati emyaka 15. Naye ng'asula mu muzigo. Apangisa. N'akayumba yakeesasulira. Ayawuzao kateni, bwajeno na waga mkuzaba ana mudini, ababu wakulanga bono oneka, ababa imamu, atene mumulangira. Tusama Allah tuwe ntegere nunji. Kakati shekhe, uutia baitan kabira. Shekhe Uthamina rahimahullah, bamu wenyumba ngampia. Atenga nene, chiyakola, enjoy ya muwebwa, fawahabahu litolabati ilmi. Na gamba wa izibe, nti mwebaze Allah tuwafunye
ennyumba omugenda ngo okusula musobolengo okusoma nolwekyo enju eyo mumugenda ngo okusula abaagala mwenna okusoma ilmu sheikh enju n'agifuula kisulo ky'abaana abalina omusoma kwa ilmu n'agireka teyagisulamu n'esuza batulabu lilmi olaba amaanyi sheikh nno munene wallahi sheikh munene enju emuweereddwa yali badde akubagudi guddaga mponya akayumba mwembadde nange kansuleko mu lubiri sheikh olubiri yaluwa bayizi n'abagamba nti abayizi banga balungi musulenga omwo musobole okujjanga musome muleke kutambula ngendo nene nga mujja okunsomako ebyo nno bimu ku bitono ebyogerwa ku kwewaayo kwa sheikh n'okwerekereza kwe yakolanga mu kuba nti alina okutuukiriza ekkatala ly'okutuusa ilmu ku bayizi be tumalirize ne kano sheikh rumu kyogerwa mu bitabo ebyenjawulo nti kaana yaakulu lkhubza aljaaf sheikh ekyokulya kye yalyanga mugaati omukalu omugaati omukalu twogere mugaati gwojja okutegeera wadde nga tegubanga guno ogwaffe ogw'omu supamaketi gwogula oguli fresh omugaati guli gwanjawulo kwogwo naye omugaati ng'akagaati kakalu nga sheikh kaalya nga yemmiru ye wamu n'okubanga musajja yali si mwavu ng'afuna omusaala ogumumala okuva mu bayizi be beyasomesanga ilmu ng'ayina waasula yeevuga nga bwe twogedde naye emmiru ye gwali nga mugaati nga mukalu tekuli prestige nga gwolya ewuwo n'anywerako amazzi wallahi mugaati omukalu ng'anywerako amazzi naye mubyewuunyisa kaana yutimu ikhwanahu sheikh ono yalinga aliisa banne abamuli okumpi billahmi ng'ate bo abagabula bijjulo bya nnyama nga bw'okyala akugabula nnyama naye nga ye alya mugaati omukalu okutali yadde akasiigeko n'anywerako amazzi gwe n'akugabula ennyama ne juisi hatha min azuhudi ebyo kiraga nti sheikh yayagala nnyo allah subhanahu wataala amusiime mu ibadaati ez'enjawulo ze yakolanga yayagalanga nnyo okusanyusa allah subhanahu wataala okusinga okusanyusa ye omubiri gwe ng'omuntu kakati yakulembezanga baali nabo kubasiimisa nga ye mwana wattu ebibye bijja luvannyuma enkola yo gweri etya gw'ogimanyi ne allahu subhanahu wataala oyinza okuba nga mwana wattu gw'otambuliramu opositi ng'abantu bo abakuli okumpi onyumirwa nnyo obbagabula emigaati ne kyayi oba n'amazzi then ekyeggulo ng'abagenyi bagenze n'ogamba omukyala leeta ekijjulo kyaffe n'ayingizaawo ebibakuli by'ennyama ya haaji n'olya ne weggwera ng'abagenyi bwe babawadde kakyayi ne batambula ekyo nno mwana wattu kikolwa kya bukakkamu nnyo kya wansi kya bukopi kya bukodo ekiraga nti enkolaganaayo ne allah subhanahu wataala togitutenga ekikulu ye yali kulembedde tusaba allah atuwe emitima emirungi lunaku lumu kyenjogerako nakirabako musiraamu allah musaasire yampita nanga nti seeka bwe tuva wano muyidi tugenda waka nsola ya idi nga bw'ogimanyi tumaliriza okusaala omusiraamu agende nti sheikhe bw'omaliriza okusaaza abasiraamu tugenda ffenna waka olunaku lwa idi sheikhe allah nga ye mujulizi omusiraamu yagamba nti sheikh naye togenda genda weka tufune n'abasiraamu wano nga bataano mukaaga tugende nabo era twalinga omuwendo guwerako okunuukiriza ekkumi naye omusiraamu bwe twatuuka ewaka ne tutuula mu ddiiro lye n'atuma omwana emigaati wallahi n'atuma emigaati ne batabula kyayi awo kyayi mukalu emigaati nga bw'ogimanyi ova ku saala idi osomye khutuba emimiro gikkaze wallahi haji yatugabula emigaati ng'eri bafumba batokosa ekijjulo ne tulya emigaati nekyayi mukalwawo ne tumaliriza nga tulowooza nti haji yagambye basiikireyo imaamu akanyama asikesike kagende eka wallahi haji n'atusiibula olunaku lwa idi
atugabudde chai n'emigaati eri batokosa ekijjulo makeke bagenda kwegwera n'abantu be. Akyaziza imaamu ewakaawe azze kukyala imaamu, tagudde bugu yamuyise imaamu, imaamu we yamuyise lunaku lwayidi sinnaku ng'endala, lunaku lwayidi olumanyiddwa lwakulya, amugabudde chai n'emigaati n'amusibula. Katino shekhe ye mwana watu siwe yakolanga, yagabulanga ennyama n'emiceere eri abagenyi be, ate ye n'afuna akagaati awo n'anywerako amazzi. Tusaba Allah subhanahu ta'ala atuwe entegeere entuufu, tutambule mu ntambula eyabano betujjako ilmu, tubafaanane mu bikolwa ne mu bigambo, tuleke kwetikka kyebeetikka oba ekifaanana naye ng'ebikolwa bye baakola tetusobola kukunuukirizaako yadde okutuuka mu mavivi. Tuyige tufune ekyokuyiga, tubeeko kye twongera ku bye tumanyi nga tukijja ku sheikh waffe Muhammad bin Saleh Al-Fawzani rahimahullah Al-Uthaymin afwan rahimahullah biyakola nibyayogera, tubifuule naffe bye tuyina okutambulirako mu bye tukola ne bye twogera. Tujja kutambula ne sharhu eno li sahih al-Bukhari rahimahullah, yali sheikh waffe annyonnyola biki al-imam al-Bukhari rahimahullah biyaleta mu kitabo kye kimanyiddwa nga sahih al-Bukhari, nga nyonyola hadithi emu ku emu. Tujja kutambula ku kye tunaba tusobodde biidhinillah, wabula twagadde tutunuulire sharhu gye tugenda okukozesa n'ebikwata ku ono eyagituleetera eyagiwandiika. Tusaba Allah subhanahu wataala atusenkanye nate omulundi ogujja, twongere okwetegereza oboolyawo tunaayingira mu hadithi esookera ddala mu kitabo kya imaamu waffe al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.